Oluvannyuma lw'okuwulira okulaajana kw'abatuuze n'abakulembeze kyaddaaki gavumenti ebaanukudde bwe baweereza obukadde bwa ssente za Uganda 88 okukola enguudo zino era akakiiko k'ebyenguudo katudde bukubirire okutemaatema ssente zino. Mu lukiiko olutudde ku kitebe kya disitulikiti eno abakulembeze b'amagombolola balaze okusoomoozebwa abatuuze kwe bayitamu olw'enguudo embi ezifumbekedde ebinnya nga n'endala enkuba bw'etonnya zisalwako amazzi ekiviirako abalimi okukaluubirizibwa mu ntambuza ya byamaguzi byabwe ssaako n'obubenje obweyongera. Bano bagamba nti gavumenti ewa amagombolola obusente butono nnyo nga tebubasobozesa kukola nguudo zino ne basaba disitulikiti okubayambayo eddiza enguudo zino eziri mu mbeera embi kuba bo tebazisobola. Nnyamiza nti gavumenti bw'egenda okuweereza obusente tukole enguudo ku magombolola. Buli mwaka ekuweereza ssente nga zisobola okukola oluguudo lumu lwokka bwe luti. Kugamba sub counties zisobola kukola oluguudo lumu lwokka buli mwaka ate nga nazo bakuweereza obusente miliyoni 7, miliyoni 8, waliwo n'abaafuna miliyoni 5 okola oluguudo. Kati twesanga nga abantu baffe bayita mu nguudo mbinya ebinnya bijjudde obusenyi ebintu byakugira dda. Tusaba gavumenti ndowooza weetaagawo enkyukakyuka enguudo ezimu ze bayita ez'amagombolola disitulikiti ezitwale ezibadde za district unures twale abantu baffe basobola okutambula obulungi. Alex Kigudde ssentebe wa Kagologolo Town Council yennyamidde olw'amagombolola amapya agalekeddwa ebbali mu nteekateeka y'okukola enguudo omwaka guno. Kubanga town councils empya we babadde baweereza ssente baalaze sub-counties ssente ze zigenda okufuna ne town council enkadde eno eya bukomansimbi tisi naye ezaffe temuli yadde siringi 10 kye baataddemu. Ye ssentebe w'akakiiko k'ebyenguudo ebukomansimbi omubaka Veronica Nanyundo agamba nti ku mulundi guno bafunye obukadde 88 era nga bwakusooka okukozesa enguudo 3 eziri mu mbeera embi. Ssente zikyali ntono. Kkooti eno tulina miliyoni 88 naye bw'otunuulira enguudo ezeetaaga okukolebwa nnyingi naye ng'olukiiko tutudde ne tukkaanya tugenda kutandika n'enguudo 3. Bukomansimbi Bulenge tugenda ku ssentebe wa disitulikiti y'Bukomansimbi Friend Nyenje Kayira ategeezezza nti balina enteekateeka y'okuwandiikira ekitongole kya UNRA kibayambeko okweddiza enguudo ezimu eziri obubi ate nabo batwale enguudo ezimu okuva ku magombolola kuba ssente entono ezibaweebwa nga tezibasobozesa kukola nguudo zonna. Twagala okuddira amakubo agamu aga disitulikiti tugawe UNRA era nga twasalawo ku makubo agamu ge twagala okuwa UNRA kuliko erya Bukomansimbi Bulenge, kuliko erya Kagologolo Kyojja, tulina erya Kataaba Kigangazzi. Agamakubo twagala tugawe UNRA egatwali ate naffe tugende mu makubo agamagombolola tujjeyo ku makubo ago ge tulabanga magombolola tegagasobola ate tugazze ku disitulikiti tusobole okulabika nti at least entambula y'abantu esobola okwanguwa mu bitundu ebyo. Mu ngeri y'emu asabye bassentebe okukola amateeka agalagira abantu okukola bulungi bwansi ku bibanja byabwe kisobozese enguudo ze bamaze okukola obutoononeka mangu. Ssentebe bonna abakiikirira oba abatwala amagombolola agali mu Bukomansimbi tubadde nabo mu Loads Committee eno olwaleero era tubakubiriza era tujja kwongera okubanga tubakubiriza nti bagende wansi eyo bayise etteeka erikola bulungi bwansi ku bibanja bakwatagane ne bassentebe bebero si wanu buli muntu alina ekibanja kyetteeka libe nga limukakatako okuba nti ekkubo lye tumaze okukola alimenteeninga mu kitundu ekyo okulabika nti ate amazzi tegadda mu kkubo kugenda kwonoona gye tumaze kukola. Martin Saza inginiya w'enguudo ku disitulikiti eno alambuludde enguudo ezigenda okusooka okukolebwa wamu n'ensimbi ze zigenda okuwa emmiita kyokka atangaziza ku nsonga y'amagombolola amapya. Simbi Bulenge kilomita 12 12.9 kilometers ku miliyoni 6.6 Tukole Kagologolo ndala gembulire 6.3 ku miliyoni 5.3 ate tukole ne Buwenda Kisojjo 3.1 ku miliyoni 3.4 twawandiikayo ne batuddamu nga batugamba nti amalogombolola ago bagamanye town council bajja zifandinga ne bawandiika nabo Ministry of Work Finance okubawa budget allocation. Aneti Nakafero Sari Amyuka akulira abakozi ku disitulikiti y'e Bukomansimbi asabye amagombolola okukola bajeti yaago ng'obudde bukyali kibasobozesa okulambika ensonga zaabwe n'okubateekerateekera obulungi wabula agumiza amagombolola amapya nti mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja bakukolebwako. Tusuubira nti mu mwaka gino erigenda okuddako bajja tuteeramu essente naye nga tugende tukole budget conference obudde bwayise tulina okuba nga tusubmitinze report mu central government by 15th of November n'olwekyo mugende mukole budget conference zammwe issues zammwe zisobole okujja ku district. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.